omwana ono yalwala sikosero mumuli bubi mutabukidde muvumooli ng'emwamusondera ssente ntegeeza Jayden ekisooka Jayden yababba kubanze yaŋŋamba nze okuŋŋamba okugattako eddoboozi nali muyamba ababbe kubanze yasookera wange nti muyakadde ne mugamba Jayden olimba teri nsigo temulimu busomyo bagenda kuwa mpozi bagenda kuwa bwanti Boni Maros namugamba buuza ssente mmeka leero ngamba ndaleke nangamba ndala ne mugamba ngenda kukuyamba since I'm the voice mulimu abantu ababoofu mulimu abantu ababuyabuya they will follow pray bakusondere era nakola video mwagiraba Jayden yanneebaza n'amaloboozi ge ngalina kati muba mwalabye Jayden ng'avuga emmotoka ennene empanko ni mu ssente zammwe ekyo kikyali kituuza ate yaguddewo n'edduuka eritunda obumasu n'ebikwansu hardware kyetegeeza ebyangu ebiganda ejjiri erikuuta ekyakya alina kye bayita hardware erimu buli kimu zihabo miruluuza kigaji mulinga alina edduuka lijjudde lite kikyali kituuza kuba namubuuzizza ate akasente k'obusomi waki bwakalya Jayden yaŋŋambye penge nyamba nze ebyokufa nali nabivaako ate n'ekirala yaŋŋambye mbagambe nti omulwadde bw'atambuza ebigere afa mangu tuli ffenna omulwadde yenna atambuza ebigere afa mangu so yabadde alina okuba nga avuga emmotoka of course simulinaako buzibu yenga yange kuba ssente mwazimuwa muzimuwadde mu nsawo so gwe ayomba nti nno baakubba kasita waziwayo omwoyo mulungi naye walina okwapugrade nga Jayden talina busomyo bwonna bwe yali ayagala era tebubanga nayo obusomyo bw'alina yabujja mu kigere kya nte yabweteekamu asiibaali ekigere ky'ente yabujja mu molokoni ebyo abagamba nti ayagala busomyo Boni Maros we avuga mpenkoni alina ne hardware yeetunda ebintuntu ebyekiganda amayinja agakuuta ebigere ebyangu ebiganda ensiriba alina irizi alina gundi ewizi yonna ebigalango byonna naye nga nze kunze namusanyukira namukola ki namusanyukira ku lwa Bobi Wine nkyamunoonyaako ko omuganda wange oyo pulezidenti wange naba amayitirege kanjira nkoma wano Jayden ndowooza omuntu yasooka okwogera ku kintu ekyo yali Junior tamale mirundi Junior ng'agamba nti omwana ono mbusi mulwadde era n'atuuka n'okugamba nti yamusanze ng'avuga emmotoka ey'ebbeeyi kakati noono wuuno ayongerezaako agamba nti teyakomye kugula mmotoka yaguddewo hardware nga y'amaanyi oba bituufu oba nedda juzi waneno yasinzira ku live I think bagiriko ku interview bagiriko nekike n'abagamba nti munsonyiwe bw'oba saasobola kufa mu myezi 3 gye nali mbagambye abange biibyo si bigambo byange naye nga mubiwulidde onagambye nti byali bya bulimba omuntu ogwo kennyini avuddeyo n'agamba nti Luwilight alimu okwetonda Luwilight bamuleese mu kkooti olunaku lw'eggulo era teyaweereddwa bail ne bamwongezaayo era ne bagamba nti bajja kubanga bamuzza ennaku z'omwezi nga 13 naye ono ye amugamba mbaleme okwetonda Luwilight nkusabira nakugamba era nkole bagenda kuzza nga 13 ganda bailo Luwilight ganda bailo kuba Luwilight singa oba okkiriza bailo kitegeeza tobeera mulwanyi omulwanyi aganda bailo ate omulwanyi amanya abamusooka mu lutabaalo baani abaakusooka mu lutabaalo Luwilight nagamba dda eri mutwe Mufumbiro Bobi Yanga twala tugende Bagaddafi abo olosooka n'obaleka era waliwo agera okuwa bailo situka ng'omukyalo omuziro wa NUP ogambe ow'ekitiibwa omulamuzi nkakasiza abantu bagala kumpa bailo naye kiyamba bonga ndi munda na subscribe ku kibiina kye bayita National Unity Platform tukkiriziganya oba tukkiriza mu bwenkanya kuba kyowagira wano sooka oleka obwenkanya bukole abaakusooka mu kkomera basooke baveeyo kino kiyamba gwe naffe nakibiina kyo bewaleka eno era tukusabira nti gwe era nkiddamu kino kiyamba gwe okubeera mu kkomera ogenda kukola erinnya Namige ate Luwilight nakugamba mu bantu bootavuma bebekulu tomuteekamu tojja kumusobola ino jagiragiramu zifayire zajja kutwala mufayire edduka emisinde ebeere nga kibunoomu kakano ojja kwekanga gy'oli naye kugamba bebekulu osuna musune bwoti naye gwe oyingira buyingizi bwoti omukuba olugalo paka mu byenda naye kugamba wajja kuleetera obuzibu Luwilight wampuliriza Selector Jeff nenda jana nkubira essimu bbaawo ningamba Selector Jeff ngamba Jeff
nze bebe kulu musobola kuba mubanja yanziba ssente naye gwe genda mpola mpola ng'omusajja oyo omusunaasuna ajja kusiba lubi tewampuliriza ate nga nakugamba keki z'omukazi gamba nti nno zituŋŋununamu ne gwe wagamba bugambi ziwoomanga mazzi naye nga nkuwadde kwa wajja n'oŋŋamba penge keki njogereko ki ne nkugamba lubi gamba zituŋŋununamuko sometimes mubeeramu icing sugars nga nkugamba ng'omulwanyi namige munnange gwe wagenda bugenzi kugamba nti mulimu bbi wa Guinness simanyi mbuno ziwoomanga mazzi bazuwena kyamunyiiza ate ne nkugamba va ku bizinensi ya mukazi munno afazali genda obeeko kyokola bebe kulu oba omukwate ka sex compact ye nga yo exposing ng'omusajja omukazi muleke lubi tewampuliriza kati gwe saawa zino bw'oba oli munda luwirayiti nga bebe kulu akusibye mbw'ojolonze mukazi we mbadde nkusaba oleme kunswaza nga nze gwe yakuwa notisi ogirira okwatirira mu kukuba essaawa zino ekikyasinza okubeera ekyomugaso nga Nubia nimanya nga Dani gundi ali bweru edi mutwe Gaddafi bali mutwe Bolivia tayanga bali bweru nga bagundi bonna bali bweru abo bonna benkusomedde abalwanyi nawe ojja kwa believe in alphabetical order justice buli kintu nga kitambulira in alphabetical way nti A esooka ne wasembayo Z kati lubi before you waliwo abaakusookayo tukkiriziganya mu kye bayita justice tubadde ba formidable fighters abali mu komera manyi nti no bwe bataako omwomu gw'ofuna essanyu okujjako nga wannimba toli wa NUP naye nga nkulabye bagenze ne bagamba ogenda kudda nga 13 naye tenze mbadde njagala si 13 guno omwezi 13 nga mu December guno omwaka kuba Mandela okola erinnya tebamuzizza nga bamuzunza twalina ekirooto lubi kyakola linnya so Mandela okubeera nga bakuzunza tebamuzunza nnyo afazali zandibadde 13 December naye nga nkusabira nti okubeera eyo kiyamba ffe ate naawe kikuyamba era njagadde okuwa obujulizi buno okugamba nti TikTok abana ku TikTok bantumire bangamba nti awooli kiyamba bo ya account ye ekyaliyo ne password ye ekyaliyo era teryagirina woonoddira ejja kubeerawo nga kweri dewo nga tweyongerayo mawulire ag'enjawulo ye ab'e Masaka abagambye teguggwa gutyo era bo bagamba nti tebajja kulekera na Mary nga ye we yakoze olukujjukujju ne bamulangirira bagamba nti baagala nabo kukozesa amazima babbinkane era batunke bamaking sure ng'obuwanguzi bwabwe ate bwabukiraiminga kasijjagira village playground honorable Nalugwa Rose yagiwangula n'obulu 12 nga Nameera ayina na mukaaga nga Kakande ayina 11 when we opened the box we found out nga Kakande ayina mu bubiri because oyo mwami asimu yabadde to verify nabuuza ayina mu bubiri when on the tally sheet I'm seeing 11 nagamba tunonyereze nabuuza kale let us leave that tugende ku Nalugwa nga ayina mu 5 mu box nabuuza tukebere mu obo obungi they had a pile of Justin Namerez nga buli mu more than 300 neke nyini awo yaberedde puzzle teyadde mu kutunula mu box nalekera judge omulala yabadde wawo magistrate omulala bwe yabirekedde alikoze eki abikwasaganya meaning that what we had put on the press conference earlier into they had gone in the box we found out even boxes nga wansi bazikola ki bottoms zayo zakola ki zayabika ndowooza mwabirabyo ku social media bottoms zazo yazayabika we found out that they stuffed in what ki obululu nga babuteekamu dda twagala tubuuze tulete DR forms za president kuba abakulu b'ekibiina bazikunganya tulete DR forms z'ababaka ba parliament tunonyereze on the number of several polling stations where I had obulo wazimbulukuse tulabe abantu abalonda kwolwo n'obwo bamuwadde wesanga nga bamuwadde wano ku Masaka secondary abantu 93 be balonda the whole polling station yalinawo obululu 393 yabujjawo bwasangiddwa mu box omo bwagenzeemu buti waliwo gye twasanzeemu n'obululu bwaki n'obululu bw'ababaka abaami nga bukyalimu nga bulinga 10 nga bonna obugasse naye ng'obubwe yekka bulinga 4 so that's what I told you that we got prior knowledge that they had stuffed in ballots and we continued with the what with the recount ako akafaananyi kolaba
ne Mr. President Yoweri Kaguta Museveni ye mukyala amanyikiddwa nga Jennifer Bamuturaki, CEO Uganda Airline. Ndowooza saga muzze muziraba eza surrounding omukyalo ono. Era mujjukira ebyaliwo ne batuuka okubanga ne mukulu Honorable Joel Ssenyonyi Lopo nga bamuteeka ku nninga n'atuuka okubanga yeekubira n'enduulu ku poliisi ng'ayingidde mu bintu by'omukyalo ono. Naye amawulire agaliwo gali nti baamukutte ku nkoona. Era essaawa ya kakati wenjogerera ekifo ekyo bali mu kukyadvertisinga. Kiba kitegeeza ki? Kigambibwa mbu era bwe yatuuka mu State House bo President Yoweri Kaguta Museveni yamugoberawo. Ebintu bya Uganda Airlines muzze mu biraba ku mitimbagano, muzze mu biraba ebintu bibadde tebitambula bulungi. So essaawa ya kakati wetwogerera Jennifer Bamuturaki. Jjukira ku mulundi guli bwe baali bagezaako okumukunya nga byayogera tebikwatagana. Natuuka okugamba nti abamulwana temujja kumuggyako ekifo kubanga ekifo ekyo kyali kirabo President Yoweri Kaguta Museveni yakimuwanga kirabo. Naye nga bagamba nti mbu emirimu zabadde zimulemye okuba nga atuukiriza nga we zandisaanidde. So essaawa ya kakati wetwogerera akalimomye awo tuvuddewo. Tugende ku Munnayuganda Zita Joe Vicky essaawa ya kakati ayinza okuttibwa mu ggwanga lya Syria. Agambibwa okuba nga yatta mukama we. Bannayuganda abawangaalira mu nsi z'Ebuwalabu bavuddeyo ne beekubira enduulu ne bagamba nti basitukiremu bayambe Omunnayuganda ono kubanga ayinza okuttibwa n'enga bya bwereere. Nze nkubuulira omwana ono agenda kufiira ebintu ebitaliimu. Tewali nsonga lwaki omwana ono agenda kufa. Nkiddamu omwana ono ayinza okuba se yakoze ensonga eno naye olw'okubanga bakama be bo balabye nga balina kyambaza mwana ono ne bakimwambaza nga talina ataasa, talina dduukirira, talina ayamba, talina agenda mwogerera. Mbasaba bw'oba olina ku nnamba ey'aba followers nga bangi tutereyo ekifaananyi ky'omwana ono waakiri banaamutta tugezezzaako naye ng'amazima amatuufu galisigala mazima. Teri Kadaama asobola kujja maama we oba kutta muntu ku dduniya kuno. Kadaama ku ntya gye mutyamu ku baana bano engeri gye baba batyamu gye babawamu respect bakama baabwe. Nedda ekyamazima nedda bannange. Vicky agenda fiira bwereere. Vicky agenda fiira bwereere. Ate bwe ngobereddeko n'ensoma ne ku mawulire ekyamazima ng'ate famire eyo yennyini eyafuddemu omuntu bajoogerera bubi. Kitegeeza bayinza okuba be beekobaanye ne bakola ekintu ekyo ate ne bamala ne bakyambaza Kadaama munnaffe. Bannange kinkutteko mwannyinaze waffe ono twongere omusabira n'okwongera okubeera nga tufolowinga ensonga ze. Mbadde nsaba bw'oba olina kafolo ng'osobola okuyingira mu nsonga eno mikwano teekayo ekifaananyi ky'omwana ono Vicky ekyamazima afune obwenkanya ateebwe. Omwana ono tebamuttira mu bintu eby'olusaagosaago. Gwe ekyamazima awakanira agamba nti omwana ono asobola okukikola. Gwe wooli osobola kukikolawo, osobola okukikolawo wooli. Kati bw'oba tosobola kukikola n'ono takisobola kubanga eno kyogamba olina bano abantu nedda mukwano balungi eddakiika gy'obalabako awo naye mukwano emitima gya nziro nkibabuulidde. N'ekirala nze Henry sitambuza abantu batwala bweru. Siina gye mbatwala. Oyo yenna akozesa erinnya lyange nga bagamba nti atambuza abantu okubajja e Uganda batwala mu nsi z'ebweru okukola oyo mufere. Nze Henry Geoffrey Muwonge sitambuza bantu. Tukyali ku nsonga za Vicky. Yenna asobola omudduukirira, yenna asobola okuba ng'asitula eddoboozi nti munnange muyambe. Nalabyeko awo oba yabadde Sheila Price ng'agamba nti Uganda terina ambasada mu Syria oba kituufu oba nedda awo simanyi. Naye kenyongere kuba nga nkuwa eddoboozi ly'abantu nga beekubira enduulu. Waliwo Kadaama Munnayuganda ayolekeddwa okussibwa kalabbe Syria oluvannyuma lw'okutta sereebu waayo omuzannyi wa firimu veteran actress omukyalo w'amaanyi ennyo gwe bayita Huda Sharawi myaka 87
omukyalo wano mu Uganda osobola omugerageranya ku ng'oba wonaalaba ba Maria mu mulinde oba nga wonaalaba ani waliwo wano ba actress wano abakyala abazannyi ba firimu abalungi abazannya busoopu obwo ani omulala wano nga mukyala akuliridde naye nga mulungi nnyo alima n'amakula naye muzannyi wa firimu Maria mundagire ndowooza gwe nninza okugerageranyako omuwala ono bamuyita Vicky Ajoko munnayuganda abadde Kadame Syria eri mu Middle East mu Asia bamukutte na self confess nga yake nnyini newaako obujulizi nti yamusse oluvannyuma lw'okubanga yagamba nti abadde atulugunyizibwa physically nga bamutokyalinga physically bamukuba bamukola ki mu ffumbiro banneiba baawulira mu ffumbiro ndowooza ku Lwokuna nga bawulira amasowaani ne flampeni ezikaaba nga ziringa ezikuba ku mutwe gw'omuntu oluvannyuma ennyo bagenda okizuula ng'omuwala Ajoko yali ali mu kukuba serebu ono omukyalo ow'amaanyi ennyo era Syria yonna kati eri mu kumooninga oba eri mu kukungubaga olw'okufaako kubadde mukyala w'amaanyi nnyo mu kuzannya firimu yakolangako ne ku zi radio kugamba badde muntu ng'amanyikiddwa nnyo mu Syria. So Syria singa oself confessinga nti wassa omuntu oba omusango gw'okutta omuntu ne gukusinga basobola okusiba amayisa oba okuteeka kalabba akalabba ke Syria bakakola privately mu prison naye nga bakuhangi nga bakuteeka ku muguwa bakutuga kakutuga. So Ajoko tumusabire naye nga ekisinza okukola public debate n'ensonga lwaki njogedde ku kino kyekyokubeera nti bannayuganda bangi bagenda eyo mu Bwakadaama ne batulugunyizibwa physical ne babateekako physical torture ne babakuba ne babakola ki ne babasala obwambe ne babamma emmere ne babayisiza ddala bubi wabula nga talina wasobola kwerwanako obusungu obumusinga omuntu era agambyeko nti at least kale kanfe naye nga at least nange neesasuzza abamu ku bawala aba bannayuganda ababeereyo mu Bwakadaama weesanga bakoze ebintu nga bino ekisinze okutunda oba okutambuza ennyo ekintu kino kwe kuba nti yasse serebu we Syria gwe yasse nekitambula naye nga bakyanoonyereza bongera okula naye nga yo omuntu bamukutte n'akonfesinga naga kituufu namusse bwe yamaze okumutta yadduse but of course poliisi y'omu Damascus ekibuga ekikulu ekya Syria n'emukwata kati wayinza okuwonera wali wamu singa pulezidenti waabwe Ahmed al-Shara avaayo n'amuwa amnesty oba n'amuwa pardon n'amusonyiwa kyokka kizibu nnyo kuba tekibangawo omuntu ali ku musango gwa mada tebamuwa pardon e Syria bamusiba mayisa oba okumutta akalabbe waabwe gyekali so tumusabire Vicky Ajoko munnayuganda naye nga yasse serebu we Syria yamubye fulampeni ku mutwe ne kagwa wali ne kafiirawo kagamba omanyiiraani gwe okubaani yongerayo era mu mawulire ag'enjawulo waliwo no tiktok gwe baleese mu kkooti Nakawa naye nga Matu babadde bamuvunaana gwaki mbu yakoma mu bantu omuliro ku nsonga ya protest vote. Mu mawulire ge tulinawo omwami ono bamuleese mu kkooti y'e Nakawa. Omwami ono mwena mumujjukira yakola vidiyo wano ku TikTok n'agamba nti Abannayuganda temumanyi kye bayita protest vote. Yagamba nti protest vote kitegeeza nti kwata ekibiriiti yokya bwe kaba kabazzi tema bwe kiba kisonga ky'olina sanjaga. Yagamba kati tewakyali kuzannya buli wosanga wa NRM mufumita akambe mu lubuto tabusi. Omusajja ono yali solidi banaye nalaba vidiyo ye n'empulira nga nsanyaladde. N'agamba weba nnyumba ya muntu nga wa NRM gyokye. Yagamba woba omanyi oli wa NRM gwe toyina kussa oyina kuttibwa buttibwa. Yagamba era ye next step. Yali mukambwe nnyo nga tasalikako musale. N'agamba ekyo kye bayita protest vote era we kaba kambe kanoonye kawagale katereke ekijja si muntu. Bwe kaba kabazzi tereke ekijja si muntu. Sanga muntu sanjaga bulago teeka wali. Nalaba vidiyo y'omwami ne ngamba bana eno omusajja ali ggumite. Naye olunaku olwaleero bamuparedinze mu maaso g'omulamuzi mu kkooti e Nakawa. Tugenda kuba twongera okufuna ensalawo y'omulamuzi kubanga nalabyeko mu Hoskai ne Rugaba nga atwitinze ku mutimbagano gwa Twitter n'ateekayo n'agamba nti tufunye terrorist eyagambye nti buli muwagizi wa NRM alina okuttibwa. Tekiri fantastic. NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga
ringinga that notification bell sharinga likinga ebisigadde butereeva amawulire tujja kubanga tugakwera tujja kubanga tugakutuusaako wona woli wonna wosinzidde nkulamba kugambye nti gwetuula butozikalira nywera buli kiwetaaga okuba nga omanya wano wokka ojja kubanga okifuna mu bujuvu bwako bingi nnyo bigenda mu maaso era bingi nnyo bye tutunuulidde byonna byonna tujja kubanga tukutuusaako sigala naffe tuva